Newankubadde mukulayo omu ku balwanyi ab'amannya Uganda b'erina mu muzannyo gw'ensambagere, si ye muntu ayagala okuba abazannya nabo emikisa. Era mu kwetegekera Gashi, asazeewo enkambi agikuba eruweero. Mu lukungaana lwa bannamawulire lwe yatuuza wiiki ewedde, Mugulu yategeeza nga bwe yalina okutya okutonotona eri Gashi olw'ennwana ennyingi zaamusinga nga kati alina 21, wabula n'agumya bannansi nti si waakukkiriza kuwangulibwa kwaka. Ku nnwana 21, Gashi yakawangulwako ennwana 78, nawangulwako 3 ate endala zaagwa maliri. Gashi awangudde ennwana nnyingi bw'ozigeraganya 85 Mugulu ze yaakazannya, wabula ye Mugulu yakawangulwamu ennwana 9 zokka. Abalwanyi abali mu nkambi ne Mugulu mulimu Solomon Sessanga, Abuchi Kenwa, Talibu Mayanja ne Musa Batatu bagamba nti balungi mu bikonde n'ensambagere era bakumwongerako kinene mu kutendekebwa kwe. Frank Serugo, WSTV, Kampala.